mwase mchano mikwano jange mwe bali kwe kumira ku PROJOURN media television yonajo sinzilo kubanga ompuliriza oba Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia ne walala yonajo sinzila mgwanga letu Uganda nkubuza ko era nkwaniriza ni nkugamba gwe atana ba kusubscribinga gena maso ochikole mubunambiro tusobole okutusako amaudie gafe agabera gakagwawo ategwe mkwano gwange eyandi etaze okulaba ku mawulire bo kuulira ku mawulire agasingako kugano osobole okugena maso notukirira website yaffe emanyikidwa nga projournmedia.com jeri amawulire agasanyusa aga entertainment jeri amawulire aga ebyemizannyo osobola okugenda keyo nofuna amawulire amalala agasingako kugano mukwano gwange enkyona kulalero nze na mawulire Muhammad Segirinya ombaka wa parliament eyakwatibwa nga ateberezebwa okulabika nti ali mu lukwe lw'ebijambiya ebyagenda maso n'okubeera nti bitulugunya bannayuganda e Masaka Lord Mayor Erias Lukwago yavuddeyo nagenda ayese mu ddene asobola okulabika nti agenda akyalireko omubaka wa parliament ono amanyikiddwa nga Ssegirinya Muhammad ko ne munne Ssewanyana naye ate ekisinga okuyungula amaziga ekisinga okwasa ennaku ng'ayitira ku mukutu gwe ogwa Facebook oba guyite gumugattabantu yavuddeyo n'ategeeza nti embeera ya Ssegirinya Muhammad si nnungi yagezezaako okutuukirira kwabo banaayogerako banaawayawa yamuko nabo abamuli ku lusegere bamikwano gye abo bonna abamwagaliza abamwetolodde wano ku ddwaliro e Mulago ne bamutegeeza bulungi ne bamugamba nti Ssegirinya Muhammad takkirizibwa kulabibwako takkirizibwa kulabibwako banganda takkirizibwa kulabirako kulabwako mikwano gye takkirizibwa kulabibwako muntu yenna yenna alina akakuse avayo na gamba nti ngenda kulaba Ssegirinya Muhammad aganibwa mu kaseera ako kenyini kubanga bataddewo abasirikale bangi waliwo security guluguru nnyo mukwano gwange era yavuddeyo nategeeza munnayuganda yonna gyoli fukamira osobola okulabika nti osabira omubaka wa parliament ono amanyikiddwa nga Ssegirinya Muhammad nawe asobola okubaako kyokola asobola okubaako endowooza yo gyotesa osobera mwana watu okulabika nti otesa naffe wano ku YouTube channel yaffe oba nogenda ne projournmedia.com nobaako ensonga zotesa tusobola okulabika nti fena tusitukira wamu nga bannayuganda tulabike nti tutasa obulamu bwa omubaka waffe amanyikiddwa nga Ssegirinya Muhammad mukwano gwange nnyongera okugamba nti tetugwamu ssuubi tetugwamu kintu kyonna gwe na wenna asobola okubaako kyokola oba osobola okufukamira oba osobola okukola ki yimuka osituke yimuka ofukamire asobola okusaala saala asobola okukola kyonna kyonna kyosobola okulabika nti obulamu bw'omubaka waffe butereera osobola okukikola ng'okomentinga osobola okukikola mu ngeri yo gwe naye nga kyonna kyonna kyoliko mission yonna gy'oliko yakulaba nti omubaka wa ffono tuvaayo ne tulabika okubanga nti tukwasaganyiza wamu asobola okulabika nti embeera ye eterera nga Lord Mayor Erias Lukwago we yavuddeyo nakikatiriza nti emikwano gyange mbasabye tulabikenga tugenda maso n'okulabika nti tusabira omubaka wa parliament amanyikiddwa nga Ssegirinya Muhammad mikwano jange abagalwa nyongera okulabika nti munzikirize nsoke nkomeko wano katono kankomewo.